olwaleero tirugenda kuddayo kulabika ku nsi lugenze nalwo lufudde oba tuli ffenna kiba kitegeeza ki nti gwe tebagenda kukubala ku biro ebyaliwo nga tonnabaawo tebaligenda kukubala mu biro ebiriberawo ng'ovuddewo bino ebikukwatako bye bagenda okukubuuzaako akikaweesa nga 9 ogwokuna 2016 wakoleramu ibaada ki mu kiro nti wallahi twali ku mbaga kwolwe twazika mulondo yaliko katikkiro yali mukulu nnyo bwe mwavaayo nali nkoye nebakabwe basisalawo ntwebali nnyo ssebo omulamu ogwakuleetesa olabika kwebale kuziika aziise mulondo afuna empeera mumeka ogizate kuba asuli ogisaddereeri oba byenjogera mubiraba allah akyusakyusa kiro n'avaawo musana najja kyategeeza gwogenda n'agamba wayukawiru nahara ala llail nabwekityo omusana nakola ki naguyingizaawo kiro nakola ki kiraavaawo musana najja musana naavaawo kiro najja kitegeeza ki nti bwe bukya koleramu ebiri kuwaako obujulizi bwe buba bulungi alhamdulillah bwe buziba kyekimu ekiro kigenda kujja nti nze nayitako ku nsi sheekh namulaba wallahi yazukka nasala yasala ne tahajjudi nasala ne duha bameka basala salatu duha kiki duha yabaati kale ku duha muba mukolaki bwemuba basomese babuleke ogenda kwogera ki masase kito tosobola kuteeka mu ofiisi yo kasaalo nosalawo akabiriza duha mubeera ne bimadamu ne mubirera ne bibalera ku salati duha walioleze madamu ibada zonna baziteeka mu budde obutaliimu mirimu tumala mu buleeka olya chapati zokka newebako naam mwaka negugwa ku 8 jazaka llahu khair myaka 6 tosalanga ku salatu duha nti seeka tebagitusomesa bulungi naye wallahi twali gisadde law kunna nasma'u aw na'qilu oli mulimi mashallah genda na temululagala oba ebisubi ate ensi yonna funa wuzu allahu akbar olugoye ne bweruba olulimiddemu terwamuwuzu bw'oba wagenze nenniya nja kusalyayo duha yange yalakeezi nga subuhi tunulya malayika bwe zikulengera ng'oli mu bitooko ga assalamu alaikum warahmatullah zikaakola zitali mu duha assalamu alaikum warahmatullah ali mukyali mu duha zisanyuka oba nedda oli ku bikajja obwatula fena olinnye omusajja mukulu onyenya miyembe oli ku nkonyo gwokuba ebyo si batuleetera okukola si bibi tebiri haramu naye si mulamwa eduniya egenda kutusala nze ayogera nammwe beŋŋamba bye baba baleetera okukola wano temukozeeko neeki mutuuke eri allah mugende bannange ddala twali tutegeera oba twali tutegeera ma kunna fi ashabi sa wallahi tetwaliyingidde gye batutwala ekizibu kyava kuki tetwategeera naye tusooke twevumemu tutegeera oba tetutegeera wallahi tetutegeera nze sitegeera mwe mutegeera muzukka ekiro oba mukamalayo ate abamu tebeebaka esaawa 8 abatunula alemedde muli ebikubi muluma aweza abaana batweta ebiko okuva ku ssomero tebifu tebittika oba bikuluma vaayo saara allah akuwadde nusra ofunye abakuzuukusa teweebase oli muli bakkalirira allah akbar ekyo tukyebaka saazigenda okwera omwenda ng'abantu bonna bali mu nnyumba batunula w'omuyitira ayitabanga obwedda abanyumya agikaweesa obudde bukuweddeko zukukakosa isaaka yaŋŋamba ye tayisibwako kiyamulayi jazakallahu khair awono wallahi mwegomba yagamba nze kiyamulairi malako omwaka tempitako oyo wallahi mwegomba mulimu abasiiba olw'okunanaki
kokyali myaka 2 kigana okusiba kiki mulya buli throughout ate byogenda okukebera byada biberenge bivyamuganya okusiba ali kuyabubbola wesibe Allah law kunna nasma'u au naqil byonna toyinza kubikola naye funako kyokola ki empologoma ntera nnyo okunyumirwa ebisolo bwe ziba zinaalya zifunamu muggana zifunamu gizikola ki gye zizingiza nti tulemere kwono ne ibada nyingi funayo gyogamba nti ezo swala yo farada ezo teeka naye mu sunna nange kanerippe kano ofaananenga akatonda bwe kerippa kuki kisobola kuba nedda dhaha etulemye kiyamu layiri eganya kati busiramu tubwagazaaki mubuveemu oba bubalemi munoonya awagomvugomvu abalokole bakuba dansi srawutu ne bazina bukuratan wa asila genda obiibye bino ebyaffe byakwerekereza tulo obadde ku nkumbi kisuule allahu akbar byebaagala byebyatuleetesa tugende oyoyo allah asaanidde okusinza akyusakyusa kiro naki wasakhara shamsa walqamara eyatugondeza enjuba naki bituweereza tebikeerewa mu budde bwabyo bwe tusuubirira omwezi gujja bwe tusuubirira enjuba ejja lwaki byonna babikuteerawo lwaki ensi eteekawo umeme lwaki bateekawo amasanyalaze batugondeza amakolero batugondeza obulamu tivi ogirabe naye allah akuteereddewo umeme ow'ekiro mwezi ow'emisana njuba obulamu bukugole ki emisana osobole okunula mu qur'ani ng'ogiraba basiramu ani yali asomye ku qur'ani wiiki okuva twava tuli tuwokona nze nasomye ate omulala wallahi tokola omukolo qur'ani sinyangu basiramu wallahi sinyangu era nabbi agenda kuwa aya agenda kugisoma ku lunaku lw'enkomero ya rabbi inna qaumi abantu bange mbawaako obujulizi ittakhadhu hatha alqur'ana qur'ani eno nagirekawo naye bagifuula mahjura ekifuruko mulinda qur'ani okugibasomera mu 40 ennaku 40 nga ensinga emaze okukutuka ekukolera eki wagiteeka mu mmotoka abakatuliki balabe nti emmotoka ya musiraamu nowandiikako nti la ilaha illa allah kurande mujagala naye bwe bamala okukuziika imaamu n'agamba atya bwe bakubuuza wama imaamuka bamalayika bajja okukubuuza bali mu ntaana eyo baimaamu badde waggulu ne bakudaalira abafudde alana essaawa eno ffe tugenda yatiika almalakani malayika zigenda kujjira ziri ezi almuakkalani ezo ze zikola ku mulimu guno ogw'okubuuza mu kabuli fala yufuzaaki tezikukanga ziina entiisa zikanga wala yurhibaaki tezikutiisa n'ojugumira fa innahuma kubanga ezebbiri khalqun min khalqillah nabyo bitonde nga gwe mu bitonde byaki bwekiba kitonde bw'osenda eggongolo bw'osenda enswera byombi biddugavu kiki ekyalibadde kitiise ennyo gongolo lina obugulu buki naye eryo likwata n'oteeka ne mu ngalo n'okanyuga n'enswera giseemu kuba byonna bye khalqun min khalqillah bitonde mu bitonde bya allah naye bakubuuza nti abba ebibuuzo olw'okuba bannayuganda bamanyira okubba ebibuuzo okuva mu primary babba secondary babba ne ku university babba zimenyi tugenda kubba ebibuuzo bwe bakubuuza ansi oziwulira ziwulire tebakubuuza ma rabbuka batemita allahu rabbi tetumaze bwe mufa ne muyiga oluwarabu babibeera mu luwarabu ale mubisoma naye oli maamawo gwoziise bamwannyoko abadde atunda mu bbaala bamuzala mu bbaala naye lwokuba yojjewowe oluwarabu yalulije ddi temubivundula mubisoma mu luwarabu olabyaddala katemba kaliyoki
oyogera luwarabu naawe oluusi tolumanyi ne gwogaa muwarabu alabire eyo kati njagala okwata essimu nange ngikwate njogere luchina oddamu oba tuli bantu nabantu tukyategeera bwoweereza meseji oluwarabu wabadde akola mu bbaala abimanyi bimugambe nga tannafwa mumulambule nti jo oli mu bbaala kiye naye bw'otuuka mu kabbuli tebakutiisatiisanga naye bakanga ndi mpulira bwe bakubuuzanga allahu rabbi nti otyo obaddanga mu bwoti ng'alaba si eyagadde feya olinda afe kaakati era okudaaluka nze kuyita kudaaluka buli omu akiyita kyayagala bwe tumala okusoma kiyituna kye tuyita khatima khatima kitegeeza ki khatima kitegeeza alkhatam kitegeeza okuwumbawumba tumaliriza kuba ekintu kiba ne mukaddima introduction body mawdu ne khatima okuwumbawumba bwe tuba tuwumbawumba aga khatimisaawo kati batukuto khatimisa ne bagamba wa fi qabri Qur'an eno gituteere mu kabuli lwaki musaba ndongo endongo zemusinga okwagala ne Nigeria lwaki mugamba nti bwe tubeera mu kabuli eri wa fi qabri je Nigeria byembadde mwagala naye mwagala oteere mu kabuli ogaiti Qur'an eno ogitufuulire fi kabuli nga tuli mu kabuli munisa kitegeeza ki ekikubeesabeesa nga oli awo bagisoma owuliriza entertainment nti mu kabuli Qur'an bagituleete bagitusomere togiwulirangako mu mmotoka yo teriimu mu nnyumba yo teriimu abaana tebagisomye n'omukazi tegimanyi naye tegimanyi ogyagala mu kabuli bagireete kabasheeke baabali emiliyoni beetambulira ga nti tuve ku mulalu Allah kale naam kabazirye ate tupanaakola n'omala ogaa nti temunjabizanga olumbe gwe n'okyogera la hawla wala quwwata wali omukwano gwange ali bweru imaani yalinnye Qur'ani yagiwulidde biri betusoma nakubira maama w'essimu nti maama wategedde nti nsaba kyonna kyoyagala mu bulamu naye wallahi sigenda kwabiza lumbe naga nfudde omwana nga afuuse mutabuliiki yafudde oba teyafudde kuba biri kuliko omufu naye olozaani ate nammwe wadde muli wano naye mwala amadda nti ku dduwa ya40 basale nti lwaki nti tebagireeta baana ba tahfizi ne bagirya olama ebitaliyo mujawo tutulugunya ovaawo ngenzi enjuba n'omwezi kullun buli kimu ku bye twogedde byonna okuva ku ggulu okuva ku ekiro musana okuva ku nsi enjuba n'omwezi kullun ebyo by'owulidde byonna yajjiri buli kimu kiseeyeeyeza li ajali musamma mu kiseera kyakyo ekiki mu kifo kyakyo ekiki ensi yetwolola yetwololera mu kiseera twabira bajuzi mu geography enjuba yetwolola yetwolola planeti zonna nezigyetwolola planeti zonna zina netwolola bbiri okujjako wanjuba kabaka wazo buli kimu kyeri eyo mu bbanga kidduka oludduka batugamba nti enjuba yetwolola at least buli sekendi kilometers oba mailo awo kyenirabiddemu 2 buli sekendi kekaki akatikitiki ekikayisa akatikitiki kadduka speed za waggulu nnyo naye tebikola accident ete batugamba nga enjuba egerako kulwana naki sayansi yaliwo owafuwa wano alabalo huwa alaziz oyo abalagira ababuulira ebyo yekirimaanyi atawangulwa alghaffar omuki
singa tekwali kusonyiwa kwa Allah ma taraka alaiha min dabba ku nsi toyaliseko kitambula kwe tumujogera obudde buweddeyo kakati oyo ye Allah asaanidde okusinza. Bino byonna bye musinza byaki bya butaliimu bye mbadde mutaddewo. Asaanidde okusinza yoyo eyakola kino n'akola kino n'abikuumira mu bbanga eyo tebiggwa, ekiwujjo kikyo kitambula naye sipiidi zaakyo okubisaamu mirundi na mirundi. Ekintu bwe kidduka ennyo obwongo bwe butuuka okulowoozesa nti tekikyakola ki kisirise, n'enjuba etuuka okutulowoozesa naye tedduka ndowooza, n'ensi bwetyo. Allah agambye khalakakum ye yabatonda. Baani bagamba oyo abalagira okumusinza. Min nafsin wahidatin, mwenna mwava mu nafsi ki emu. Adamu alayhi bamala okumutonda fenna twali kuli ku mugongo gwe ogwa Adamu nga bwolaba obwana bw'ennyaanya muki mu nnyaanya. Allah n'akwata ku mugongo gwa Adamu fenna ne tujagalala ne twesisiwala. Allah agamba ki? N'atubuuza alastu birabbikum, sinze mukama wammwe? Qaalu bala, fenna tuddamu mukama waffe, yegwe mukama waffe. Naye tetukyakijjukira. Bakikujjukiza nga tuziika. Udhukuri al-ahda, jjukira endagaano gye twakola ne Allah nga tukyali luddawa ku migongo. Twakola ne Allah endagaano nti gwe mukama waffe era tulisinzanga gwe ffenna. Bw'omala okufa ne bagikujjukiza, kyali badde ffeya bagikujjukize nga muli mu jjuma. Ibadallah ittaqullah, tobulaba mumpaji z'ejjuma oteekwa okujjukiza abaddu okutya Allah kubanga baakola ne Allah endagaano nga bakyali ku mugongo gwaki ogwa Adamu alayhi, nga tulinga obwana bw'emmale, nga Adamu ye mmale, tetuli bwana bwa mmale ffenna. Allah n'atwogeza. Allah asobola otwogeza nga tuli bato? Kisoboka? Alina gwe yali ayogeza nga muto. Ffenna twaddamu nti gwe gwe tulisinza mukama waffe. Kati omaze okufa, imaamu n'ayimirira ebbali n'aga ajjukira ya amata Allah, muzaana wa Allah. Waba mukazi bagamba amata Allah, era ebikazi biriisa ekyejo mu Busiraamu ate ne mubiziikanga ebisiraamu. Byambalanga bwe birabye, tebyagala kusaala, tebiina kyebifaayo. Mu Busiraamu birinamu linnya, muziika linnya si muntu. Bye mwatunulya abakazi bannyina, abalala bali mu bbaala, abalala bali mu bwamalaaya. Omwana wa Haji yafudde, Sofiya abadde akolera gindi. Tufiiriddwa. Talina mu Busiraamu kyoyinza kugamba nti kino. Kakati imaamu alijjukiza ya amata Allah, muzaana wa Allah, udhukuri, jjukira al ahada, twina endagaano gye twakola mukama waffe, alladhi kharajti alaiha, wali ojja wano wafuluma ogimanyi. Kati omujjukiza afuluma wano, so yali ayingira wano ogimujjukiza. Yali ki? Shahadatu, twakakasa nti tuli kakasa obulamu bwaffe bwowangadde emyaka 45 twajja tumanyi nga tumukoneddemu nti tugenda ku nsi tulikola ki? Alla ilaha illallah wa anna Muhammad. Ebyo byetaaga omuntu ogenda omukyalire nga munywa kyayo bimujjukiza oveeyo, so si kumulira nga bamusibye takyayisobola omujjukiza. Nabatonda mu nafsi emu, thumma ja'ala minha zawjaha, mu nafsi omwo nentondamu kikazi kyayo Hawa. Hawa tumujjukira? Hawa'u fuwano gwe tuyitaani Kaawa. Lwaki tumuyita Kaawa? Nakugamba Omuganda talina nnyukuta ya ha, buli lwemugalangata nakagiyita ka. Kati Hawa ye Kaawa. Oba tuli ffenna. Wa anzala lakum min al-an'ami, Allah n'abasiza ebisolo. Abamu baga nti ebisolo ebyo Adamu bw'amala okugobwa mu jjana n'ajja ku nsi ne Shayitaani nga babagobye ne Hawa nga bamugobye, mugende ihbitu minha jamia, mwenna mufulume mugende ku nsi. Bajja naki? N'ebisolo bino Allah byagenda tutubuulira. Ebisolo 8 azwajin,
ebya bika 8 mu aya endala yabinyonnyola wasurati an'am ya bisolo nojamu yayogerera ebisolo bino 8 azwaji min albaqari 2 ente zaali 2 ensajja n'enkazi wa min alibili 2 eŋŋamiya zaali 2 ensajja n'enkazi wa min aldani 2 endiga wa min almazi embuzi 2 ziba mmeka 8 8 azwaj peya zaalimu byajjiramu peya naye byalimu ebika 8 kisajja kikazi nga bye tubuyogedde bagamba bajja nabyo wallahu a'lam ebirala byatonderwa kuno nga bw'onosenguka n'ova kuno n'ogenda egindi n'ogenda n'embuzi zo n'embwayo ebirala n'obifunira eyo atuli ffenna ne mubaamu ebisolo ebyafuna ekitiibwa abantu ne babigulumiza n'eddiini n'ebiwa ekitiibwa kyabyo embizi eyanjula ne bweba nnene etya n'omala ogijjayo nga banjula n'ogamba muzeeyi nkuleetedde kalooli ensolo yaffe bajanjuza n'omusamize tagisa yagiwa ekitiibwa n'omusamize agitya tayinza kagota embizi 2 keba enjeru niwatawabisirawaje lwaki teyafuna nnyo buganzi yakoma mu katale ate oyo tayinza kanmuzeeyi eri embaga sigirabanga nti bamuletedde embizi bwabuugezi era omukazi agamba omwana nga avudde zisiraba ku mbizi ng'eyanjula yasigaza ekitiibwa kyayo eri bwe lwakidala twanyiza ensolo zino zitumanye ziina ebitiibwa embuzi ejja nebaleeta nabiro n'ebisigadde muggulu wasobola okuvaayo ebisolo kiki ekitasobola kuvaayo embuzi endiga eyanunula isimayira yavaawa baali bagirundirawo kitegeeza gyebiri allah atayina inama amruhu idha arada shay'an an yakula lahu kun fayakun tugende mu maaso n'agamba nti ebika 8 yakhluqukum allah yabatonda mmwe fi butuni ummahatikum programu yonna nga muli mu mbuto z'abanyammwe yiye bano balwale bamala kubazaala nemulyoka mubiza mukasa nemulyoka naye munda yonna programu ye musoka ne mubeera nutfa mazzi alaqa musaayi mudgha kinyama process ya nnaku 10 ana osana bana ab'ennyimbe we bagambira nti labwo owezaana wateeka okubaawo ekibaawo ng'ana bwe gajja gabeerawo ng'ogenda okubaawo ebyabangawo awo process awo science najja ne bapima kino ku kiri ku lupimo olufu kitaawo bwakutuukako ensingo ng'obinuka bubinusi badde nga waliko abibukaali ate balufuula lumbe ne basekula eŋŋoma hamadi olumbe baluyita ngalabi abaganda tugenda wa mu ngalabi ate nga bagikubira ddala shaitaani bwetu bwe yabaguza n'agamba nti epurogulaamu y'omu lubuto yonna yange mbatonda khalqan olutonda min ba'di khalqin oluvannyuma lw'olutonda awo wonna nze mbeerawo mazzi musaayi kinyama muntu afulumye olufuluma bappa nemutandika okwambalagana ne shaitaani lutalo kubanga yawera ngenda kusoba n'omwanadamu okuva mu buto bwe hadisi egamba buli muntu yenna azaalibwa nahshatuhu shaitaani nahsha sanju bakuzadde ekuteekamu erina ngeri gyekusuna n'okaaba ng'ekwaniriza lisanyu lyayo nemulyoka mulebera nayo mpaka lasa okujjako Isa ne maama we alayhim assalam nzaawo wonna nga muli mu lubuto mwali mutunudde process y'omuntu ng'ali mu lubuto bannange allah afaanana bubi mwali mulabe ku TV omuntu ng'ali mu lubuto subhanallah
afaanana bubi toyinza kakasa nti yono process mwaito fi dhulmatin thalathin nze abatonda nga mmanye ebibakwatako nga mukyali mubiki mu bizikiza ebisatu. Abasoma Ibrahim teyaziwa biology teyaliwo. Abasoma abamanyi bedde batugamba ebizikiza ebisatu Allah byali ategeeza. Ekizikiza zulmatul batin, ekizikiza ky'olubuto, wa zulmati rahim, ekizikiza kya nabaana, wa zulmati almashima, ekya placenta. Placenta ye mwana ow'okumeka gwe bazaala ow'okubiri. Tuli ffenna bannange ebizikiza ebyo bibeeramu, naye wonna nga teriyo kitonde kyonna kikuliko okujjako nze. Era kyekimu bwe kijja okuba bwe banaakuteeka mu nabaana bw'edduniya ng'oli mu kizikiza kya mwana Adaani. Kamwana Adaani mukategedde bakayita mwana wa Ddaani, abasiri basiraamu gonzagonzamu. Akazikiza ako bwe bakamala ne bakuteekako akazikiza ak'okubiri ak'obudongo. Musamba w'obudongo tebabusambya na bigere, tebasambya bigere kangalo, naye lwoligenda ettole wali amayinja alide bakasambya ki ngalo. Ekyo kizikiza kyakumeka ne balyoka bayiwako fuso y'ettaka fi dhulumatin thalath. Eyani ali bamanyi programu yo eyagimanya ng'oli mu lubuto, yajja gimanya ng'oli mu tolensi. Akaliwa Kabaswahili bakaita mwana ki mwana ndani mashallah akatokali fi dhulmatin thalath. Allah akusigazza omukazi agenze kufumbirwa, bamuwadde namwandu, abaana buli omu akuttirirye, babayise bamulekwa, emaali bagigabanye, ebadde ekusuza ng'otudde tokyasaala. Abaana batudde, Allahu akbar. Singa olowooza ekintu ekyo obudde olufa ne batandika okugamba bisimillahi rahmani rahim, inna lillahi muzeyi Mungu amutudde. Bakabyemu awo agaddala n'ag'obulimba, agavubuka ne gaga nti what next, tuzaako ki? Ebizimbe ebibadde Kampala muzeyi abadde nabimeka, naye abadde tukolagana naye Hamad muzeyi alese bimeka nti 5. Tubikoze tutya? Oza bigenda kukola biki? Bagenda bisaddaka kyusali emmotoka alese bimeka nti fuso 10. Kalita abadde na 7 baasi. Abaana abo bayinza okunakuwala ennyolooza. Abo obeera gwe mwana kati Haji Kaweesi ensi badde yakukubakubadda, enju etonnya, muzeyi tafwa alemedde ku nsi. Kaakali bakane Haji Kaweesi afuso 2 zizo aga munsedde mutereko n'ekizimbe nti kale bakuwadde ruumu 4. Agamba atya? Agamba nti Allah tagera kibi. Allah tagera kiki aba ategeezaayo ebadduwa yaki nga tubadde bubi. Haji Kaweesi ekisumuzo ne kaadi obirabye ddala ofunyemu batufunyemu kufa kwa kitaawo. Yogera nnyo abaana bawire abagenda okutwala ebibyo nga bwe bakusabira ndi Haji Kaweesi oluddewo vaawo. Gwogenze bisimillahi wa ala millati rasulillah waba yasoma ku ddiini yakutaddeyo. Baba teyasoma ddiini ng'akuyambye nnyo aga nti Mungu muzeeyi amusaasi abadde akola. Naye tujja kumulomberaga edduwa bayinza ya Ramadhaani. Olowooza dduwa zino ezaffe. Kola ebintu byo bino bye tukola byabaki byabasika. Amataka tugenda galika notunuli omusajja agobye banne ku mairo ng'asigazza wiiki 3 agende. Laga wala takurannakum alhayatu obulamu bw'ensi bwasiriwaza mugenda togenda kutwala okugjako essanda naye ofa n'olwanyi mita 2 zikussa mulirwanaawo. Mwalabye ku TV eggulo musajja gwe baatemye ne bamutta kiki taka tuli yagenze tali tutte nono ente ze ne bazikola ki?
Allah agambye nti mubeera mu bizikiza bisatu abannyonnyodde byonna bye tusomye bukyatutandika yaani dhalikumullah oyo ye Allah ayogera ebyo si byankata ebyo byonna bye muwulidde enjogera okuva bukyatutandika najja ne ku butonde bwaffe n'ensinga bwe twagisanga enjuba ggulu biki dhalikumullah oyo ye Allah asaanidde okusinzibwa rabbukum ye mulezi wammwe abalera abaliisa mwe temulina maanyi omwana gwoleze talina maanyi buli kimu omukolera buki ye mulezi wammwe obulamu bwammwe buli mu mikono gye n'agamba nti lahul mulk yalina obufuzi obwa ye teri ali bweru w'amaanyi ge yabayinako pawa bwagamba baawo fuluma yingira jangu n'agende agambye la ilaha teri asaanidde kusinzibwa illa huwa kujjako oyo ayogedde ebyo fa anna tusrafun naye lwaki muwugulibwa kyekituwugula mulowoozi bakadde baffe twasanga basetinga ebifu ne batuwugula nga tinabo kyekyabawugula shaitan wala tattabi'u bakadde bammwe mubasse saidi era bagga nti mukadde wo bw'aba agezaako kuwabya fala tuti'uhuma mu byonna bagondere naye ekikwatagana n'okuwabya nga ye bwe yawaba tokkiriza awo mujeemere subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta